plants have moved to other places, but the seed remains. And we'll be speaking in our topic of discussion. I'm looking at you, Dr. Mondo. But we'll be speaking in a topic of discussion about why people are moving from one political party to another, and if the political parties, especially the opposition parties that are losing a lot of people, will still be in position to compete in the 2021 general elections. But before we dive into that, let's discuss a little bit about the Doreen Nyanjura Executive Committee saga with the Deputy Speaker. Talk to us. Kisokira ddala buno obadde bwa politics. Tudingana politician. Tembasuubira kola kinene. Tami yaabwe egenda. Whatever happens, they don't care. At this very moment. Buli muntu anoonye ekkubo erimukomyawo mu nnyumba eyo. Gye tuyita stay hall. Kakati bw'otunuulira the dynamics ezibafuga olunaku lwa leero. Kisokera ddala nti bazaalawa. Mu luyaayo tukiyita kuzaala walanka. Kati bazaala walanka. Oyo bamumaze. Oyo bamukanzeemu. Kubajjukira olwazze nga a person who is just right new, who want to utilize all of them, ni hadiringa n'abasajja emitwe miyivu. Ate bategeera city hall. Kakati the number one. N'amateeka bagategeera. N'akakodyo konna kola absence ne presence. Nga tulaga nga mu ssomero nti present sir. Kakati abo bonna they try to move. As I speak nti ekizibu kya KCCA kye kino. Nti abatali mulyo tibakola tibajja. And the KCCA seems to be divided. Not seems. It is divided. It is divided. It is divided. While your group, eri pro Lukwago Nyanjura, former ED, Engineer Chitaka, ne wabayo group, eri pro current executive director, Miss Doris Chisaka, speaker. So literally, buli omu aleeta kike n'oli aleeta kike. Bw'oyingira KCCA, olina okuzimbayo ekigrupu kyo nga kyo weekiri. Kankulage bamafia bano ng'egye batendesemu ate bamafia abatono. Abamafia abanene bakizuula nti bw'oyingira olina okuzimba ejje eriryo eri supporting ebibyo. Kati buli ayingiramu ng'alina ekifo eky'amaanyi anoonyayo kateeri ye nga yo yeetambuza ebintu bye. Omanyi abantu boogera mu KCCA mwe mulaba bizimbe naye temustudyinga system ezitambula ezifuga. Kati politics ali munda Lukwago alina ekiwayi kye. Executive director naye n'ekiwayi kye. Ate alinayo Lukwago alinayo abantu be. Nti oteekwa okuzimba systems ezifuga ebintu byo. KCCA teri divided. KCCA erina abantu abadividinga basobole okufuga ebiwayi ebyenjawulo. Enforcement yokka gavumenti yaayo ku bwayo. Enforcement ekola ebintu ebyayo abantu banata abanene kuta nti they are not even in touch with it. Ndi wagenda kutuuka kugenda kwena wansi enforcement yamenye ebizimbe. Abantu gaba bagyeko naye abasajja obaani ali bakolimira naye mbakolimira ngenda kunoonyayo sheikh ngenda kunoonyayo abasumba nonye faaza mbakuŋŋaanye bakolimira abasajja ba KCCA ba enforcement abatwala ebintu by'abaana abatwala ebintu by'abakazi abeetika ebintu by'abanaku abasajja ba KCCA betakolimira mbakolimira buli lunaku biri kumakya buli atwala ekintu ky'omunaku n'akitwala nakawa ne bakigabana agenda kubali yabisiraani otwala otya amenvu ndesimulina kumanya KCCA kyekola mu kifo ky'okukwata abantu bano nti muddeeyo naye KCCA ekwata abantu bano nebakwata ate nebajjako ebyabwe really omuntu alina capital emitwalo 3 n'omuli ewuwo nawe n'okutta ne webaka otulo abasajja bano batujooze nnyo ne bakulisa nayo bana abasajja bajooga naye weetaaga kubanga osingajo wa KCCA ekirongonyisa n'omubba ekikonde n'agweri n'ategeera nga bwekirumba okukwata omukazi wawe n'abaana n'omuteeko kabangali naye abasajja ba KCCA bona twabalamba twabategeera kati tugenze tumanye amaanya gaabwe ne gye basula tujja kubalumba tujja kutwala bintu byaffe tosobola kusala waffe ewaffe walibife bimu KCCA tetusobola otwala otya ebintu by'omunaku omuntu atalinako nakakulya n'okwata omuntu n'omwetika n'omukubawo mukabangali. What kind of enforcement is that? Ekyo si kituufu. So tugende kudde ku kigambo kiri nti KCCA erina ebitundu ekya enforcement kiri kyokka ekitundu kireki executive eri yokka ne technical eri yokka ne planning eri yokka bana abantu bano bagenda okwegatira ng'emergency yebagata nga waliwo ekizibu ekiguddewo nga kigudde ku KCCA n'okubala bona nga bayingiddewo nga bajja n'okowuliranga omugezi wa KCCA ng'ayogera tugenda nga tebalina kye basobola kwogera. Naye lwaki ebizibu bino bijja before ng'ekyali KCCA tebyalingawo tumala kufuna executive director mulyo gwa ssente
ekiri kiri mu sente mulimu tumala kufuna minister bino ne biryoka andi kakati ba minister ba exposing luli bantu baliyanga nga basirifu nga balya kere naye kati waliwo checks and balances Museveni mugezi buli kyogenda okukola kiisaamu amaaso mulimu minister we abasajja bano bajooga bano abasajja bajoozi nnyo tebasobola kukula kankubulire you can't believe it otwala plan ne malayo mwaka mulamba kituufu natwalayo plan olunaku lumu ne malayo omala teekayo ekyoya mu zibayita ekyokimu basajja bali mu KSC bali mu planning kyova ntateze ngamba waliwo yasikana ngamba ku quality nanga tuwange ti tonjogerangako nemugamba ti kiki ntukulaba ku STV tonjogerangako nemugamba kutadde sina kyegenda kwogera naye basajja gye bali babbi bali muri batudde bebase bali muri batudde naye tujja bakwata olunaku lumu mugenda kubalaba. Meanwhile, it is a time that we are going to be diving into our topic of discussion. Era tukimanyi bulungi nti mu mwaka gwa 2025 Uganda yagenda mu referendum okuba akalulu obanga tudda mu multi-party political system oba tusigala mu single party political system. Eventually, kyakayitawo ne tugenda mu multi-party political system era nga tulina ebibiina by'obufuzi ebyenjawulo era nga ekimu ekyali kifuga ekya NRM nakati kikyafuga era tusuubira kiyinza okweyongerayo wabula ebibiina by'obufuzi ebirala omuli Democratic Party omuli FDC omuli kati ne NUP omuli UPC n'ebirala bingi byonna byagala kubeera nga bivuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga entebe gye bagamba nti entebe eyo ewoomera ddala naye olunaku olwaleero bannayuganda beebuuza nti ddala ebibiina by'obufuzi bikoze kye birina okukola oba bazannya buzannyi. Now, the Electoral Commission says that the campaigns are going to start soon. But then we have political parties moving, or people moving from different political parties to the other. And now the question is, do they have enough time to structure themselves ahead of the elections? And then, now that we're seeing the very many political parties, now back then, we had FDC and NRM being the leaders of the game, political big game in Uganda. But now we're seeing the so-called red flower, like Chris calls them, taking up the position and taking up a lot more people than the other opposition parties. Now, the question here is, are opposition parties still viable? We're seeing that NUP seems to be outshining the other opposition parties, which have woes, which are struggling right now with losing their members. Some of them have failed to pick their presidential flag bearers. What is the future of opposition parties in Uganda with all this movement, including NUP, with all this movement and not getting ready for the election? Movement, ebiba movement bagenda banoonya abantu we bali soko simba kati teri movement ateri mu movement anti ojagamba kuba tuna national resistance movement temuli movement ey'abantu okuva mu bibiina nga badda mu birala nambo zitavanga mu DP soko kaseke kwa information kiri mu mateeka nti mu kaseera nga kano nga tuwabulayo nga tukomekereza omwaka ogututwala okudda mu kisanja ekirala kiri mu mateeka nti buli muntu waddembe okuva mu kibiina ky'obufuzi ekimu okudda mu kirala. So whatever we are seeing that is happening currently is within the mandate of the Ugandan laws. It is true. Naye kankubireko omanyi edda twabanga n'embwa twalina embwa 3 twalina Biiru twalina Ddogo twalina ne Simba. Biiru, Ddogo, Simba. Naye wa neighbor bafumbanganya ennyama. Kakati zino embwa bwatukwanga ku lunaku olwa Sande tetwamanyanga obanga lwaki eyo gye bagendanga ne tuyita Biiru, Simba, Ddogo nga tezitunyega. Naye kasita bayozanga Sepiki ogenda okulaba kukenda ku makya Mande nga bakomyeyo bali mu lujja. Ekyo kyenkugambe nti abasajja bano ne bafuzi batunula gye balaga. Ekyokubiri tewali political parties teziriyo. Nze kye bagamba abantu oli baba nga yakubira ennongo n'akuteramu biiti n'olwakunyenya omutwe. What else are you thinking? N'akuwa n'ebyokunywa. N'akuwa n'ebyokunywa. Ate buli mbaga ebeerako abawerekera. Kati waliwo emperekeze ng'ogyeko nupu naye waliwo emperekeze zentunuulidde nga bo bantu bali awo ba flower gaalo. Waliwo ebintu bya flower gaalo nga bya flower gaalo nga bitudde kati ka DP right now ka DP really kati saawa zino ez'okweta flag bearer
ajja kujja atajja kujja mu mateeka ekkirizibwa okuleka flag bearer era juzi akole ki nayogerako ne president tubereyo akole ki okay bwe tudda mu reality according to what is mukirize nti Bobi Wine yakuta ekintu n'akitwala kati biri political failure ajja kuzuukira amazuukira gali wa Bobi Wine buli yalemwa okuyitabo last time alina okwambala akamyufu dynamics eziplayinga kakati sizeraza nti nina ekibiina bonna balina ogende wa Bobi Wine kiriza obagaana yataddeyo presidency bino byonna betwogera nsimanyi bano simanyi baki simanyi Renew Uganda bano bonna berenewing bokka naye bakufuuke nti bano mperekeze embaga egenda kubeera mu 2021 aba mission 2020 be bantu kati abaliwo abatunuulira naye bano bonna abambala zi orange ne zi purple ne zi blue bonna kye bakola tekiriyo ate kankubireko the problem is here buli muntu ayagala kugenda okulya omanye edda musajja omu yali aŋŋamba nti bw'oba ozanyo mugenda okukola ekintu olina okukkiriza nti olina paati omanyi mu bifirimu kale kanjogere bwe nti buli firimu mulimu firimu sita waliwo abalina okufa nga firimu ekyagenda mu maaso waliwo abavaako nti paati yo ozanya okutuuka wano n'okola otya n'ovaako naye firimu sita asigala nga firimu sita kati mu firimu eno eya 2020 mulimu abantu nga bo ba actors they don't have nabo benyini bwe batuula wansi teri kye balaba firimu sita waali n'agenda okulwanyisa agenda okuba ne firimu sita ku time ezembayo naye waali ye Bobi Wine naye ebisigadde byonna bano bonna boogera abeekyanga waliwo abagambye nti basuubize Bobi Wine for his academic papers and illegal kakati abo bonna baagala kutikula eno wa Museveni bamafia banoonya we baliira tibalina mirimu covid yabakubyamu ebituli ati baagala kuzibikira ebituli bagenda wa Museveni kati batulanzira mu balira nti kakati omanyi tikatumusuwing tumutwale mu kooti kakati bwogenda okutunula politically ebibiina byonna birema nupu wetandika okuleeta abantu ba DP gwe DP giveeko DP ye brain power politically ekola research ebaza emanya empewo gyeraga DP balinga abaliko lubaale nenga taliyo balinga bakuta embogo nenga empewo ku mutwe kuli kakati bwogenda okutunuulira kigambo kye bayita DP block brain power nefuluma negenda okwewunzikira saidi yeri bano bonna batumukunde bintu bya famire era nze kakubulire tumukunde ogenda kumulaba ngazeeyo mu kika kye bano bonna baveeko mama yaddayo amama mwali tumukunde tasinga amama mbabaza amaanyi yalwaninga gavumenti gwe namba that man drove a whole state government not 1 year not 2 years yali amanyi dynamics yaliko minister wa defense yali amanyi ebyobukuumi bifaanana naye kino ekintu kitegeeza ki Dr. Mondo kitegeeza wulira kitegeeza bwe kiti kyogere nga bwe kiri nti abasigadde bonna singa balina amagezi bandibadde beegatta ku Bobi Wine coalition yaabwe ebaakira omuntu ogwo Bobi Wine awo President Museveni mujja kumuwa heart attack naye at this very moment mu kaseera kano muzeeyi kikofiira nga tukyalina bamugisha muntu oyo muganda wange tumala budde tukula analysis ekola ebintu abantu kujja bamaze okuwabulira reality ne muno munamusaako obutaala ne musaako zirogo okuliko abantu abeekutte ku mmotoka ne musaako abantu abagenda bazina ekintu kiri kimu alina star ali mu firimu mwali agizanya abalaga abagamba ngu olina okwakitinga wano yawandisa script kati nemwe muteekamu ssente anagenda mu byekijege ebyo kakati nze kyenva ngamba abantu nti mulina okuddayo kwebereramu anabagamba luli nti nze Bobi Wine bweyongera amaanyi ayinza n'obutawangula naye Museveni awo nze wampeera ssente kubanga eseza Museveni otozirya kati togenda kuddayo kuzirya bw'otolya watu kati ssente zawo eno essente y'okulya era kati nzaagala nzeetaaga mpulira ensawo zinsiiwa mpulira engalo zinkubamu njagala mu weekend ng'eno njagala kugenda kulya ku nkoko. Now, Dr. Mondo, we are seeing that NUP as a political party is the leading political party in Uganda, opposition political party in Uganda right now. Njagala kubuuza, we are looking at NT, we are looking at DP, your party.
the party you say It's has a former bit of a party. stronghold, which is strong, and then now we're looking at FDC. Njagala Ongambe, one by one, what is the future of these other opposition parties surrounded by NUP, which is a rich? N'ekirala kino kituukiriza omukulembeze gwanga kyayogera just a few years ago n'agamba nti come 2021 tiwagenda kubeerawo opposition mu Uganda. Tewali opposition. Bano bonna batunuulire budget zaabwe. Tunula ku ssente ze balina. Tunula ku master plan. European Union wejja neekwata omubaka wayo n'ajja n'akukyalira. Walabyeko kwa DP nga waliwo European Union ambassador. Waliko omuntu ene European delegation ngejja. Teriyo. Kubanga nabo batunula ku weather ne bagamba kakati ono yayitawo. Kati politically bino bitulimu abakiwewa. Omunywe nguli wuyo chairman. Kakati abo batunulira abantu bano. Bino byonna byotunuulira n'olaba abayimbi bonna nga bagenze omulyo gugenda kwaka. Naye nze one thing earlier on before you came on ebibiina bino byonna byandize amaddu mangi kati kankubireko endwadde y'abyabufuzi aba Uganda buli muntu ayagala kufuuka pulezidenti teri akkiriza nti ono asobola okuyitamu omulala ayitemu. Once you don't do that mwena mugenda kusigala mabega. Mwena mwagala kufuutuka muyite mu kituli kimu naye nga kiyingiza muntu ki omu kyokka mwena muli wali ku mulyango mulwanagana mugala kutuuka sayidi yeeri teri agenda kuba wakalulu tekaliyo. Kati nze kyeŋŋamba Bobi Wine Mission 2020 erinako egenda kuba y'amaanyi analysis yange nti agenda kuba n'amaanyi mangi bano bonna bakuba boogera lulimi lumu ate kakubuleko ekitanupu kiri kimu boogera Luganda bonna endwadde eruma DP bw'olaba list y'abantu 11 abayingidde olunaku lw'eggulu temuliimu acrossinga zandi nkubuulira nti waliwo ekifo kya West Nile ekyo bakitemako ekifo kya Western Party bakinigirekitinze amaanyi gali wano mu Buganda which is good and true kubanga Buganda yezaala ebintu capital eri wano ensente ziri wano mabanga gonna gali wano everything kujanga tumaze bitwalina Kasongola nga plan ya mzee Kikofira bweri naye bitwogera ku kigambo kye bayita nupu erina okufuna abagezigezi saawa zino era mbawa amagezi abagenda okutuvunulira bana Uganda nti mwembeera president enkyankola ntya enfuna y'omuntu ondo wa buli wansi omuvubuka ono atambula wansi ono omuvubuka avuga boda security ye nebyenfuna bye n'amakage biri luddawa abantu abaguza amataka gaabwe nga tebalina byapa gali luddawa dynamism ezifuga abantu abali ku bibanja ne ku ttaka lya Kabaka biri luddawa ensimbi ezigenda okuba nga zigabibwa mu kitundu ki era zitandikirawa obwavu busengese nnyo baani ebyo nga tonaba kubivunula omala budde. Namba 3 nupe nina okutuula n'abasajja bagezigezi nga Mmondo ne bampa sente akakalango kayizaawo ate nayogera ki lwaki kuba kati nze mbagamba abantu nze simwagizwa nupu nze ndi consultant mbagambe ekyokubiri waliwo abantu wakati abantu abalonda be bano be bavubuka n'abakyala majority gye tulina mu Uganda bakyala Museveni yeekwata abakyala bali ku Museveni tosobola okukikiriza bonna abalina abakyala ba Uganda bonna bawagira Museveni nze nkubuulira most majority of women zigye bali ekyo nkubuulira makanga kati nupe erina okuzuukuka etandike mapping nti Museveni ono amaanyi gali luddawa because that's why you run up now ofune tiimu ng'eplanningira kiwayo ekyo nti enekwata ku bakyala ndisogera ku Stella Nyanza Wemula taliyo Stella Nyanza sejja sokola era nze mbabuulira amazima gennyini teri mukazi ayagala kusomesa abaana be nga bawemula teri mukazi ayagala kukiikirirwa omuntu eyambula engoye oyo Stella Nyanza ali disqualified ekiriza obaganda oyo taliimu mu bintu byeta akalulu mu bintu byokulwanira abantu webiri abantu bajja kumuwa akalulu naye betutwa ku kigambo ky'okweyambula engoye n'okwogera ennyimba z'abalongo ezo tezikiikira mu paliyamenti ennyimba z'abalongo teziri mu paliyamenti nga kati kyekugamba nti abantu batera kutuula wansi batunule bakole analysis y'ebintu ebigenda okutambula kati ebibiina bino birungi byonna they're all good but endwadde ebalya ekibaluma ekibaliye ekibasensedde ekibamenyamenya ekibadusadusa kiri eki butaplaningira ggwanga ndakuvunula biroto by'Abannayuganda omuntu nga kyajja n'awa solution ku TV nga mukyajja ne mukaaba muwedde omuntu agamba nti ekyokulya kikino n'omuntu agamba nti bannange enjala etuluma bonna amaloboozi ge gamu naye ge turespondinga ye solution ye good news
government NUP eteeka kutuula wansi efuna abasajja balina better foundation. Dr. Mondo Eyina bulira eyina kibaita bulira makanga manyi gyolaga tulina information gyompa NUP yayiseemu anti kankweka information NUP yagenze kankweka information ayitabo uliriza Museveni wagenda okusumulwa sente uliriza labayo Dr. Mondo NUP gye twogerako tenaba kuweza mwezi bakagitondawo ebiina bye tugikomparingako bibaddewo okumala ebbanga biina manifestos eziwera nenya oba ettaano linda katono let me drive this Mulwana amaze ebbanga kinedda business Mulwana yamala emyaka emeka ng'akola sente ng'anoonya sente myaka mingi nga bwega akumala emyaka emeka ekyo si ensonga amaze emyaka emeka si ensonga ngezako okulaga dynamic ezifuga olunaku lwaleero mwai makanga tuukire ku bintu biri reality anti ebintu ebiri reality yogera alaali kale yogera alaali waliwo ebintu bye tulina okugoberera biri visible birabewako NUP gye tugezaako okwogera nga bw'ogirabaawo tenaba kuweza mwezi in the political environment of this country naye kye balina okukola kwe kuvaayo balina procedures balina okugoberera recruitment batandika nga tebaweza n'abantu 10 naye kati wetwogera there are about 30 people who have joined the party. So it's upon them to come up with a manifesto that is going to convince Ugandans. Chekiseera kye balina okuvaayo bakole manifesto kwe bagenda otambuliza ensi yattu Uganda in case baba bayiseemu okufuga nanti kyeŋŋamba tebayinza kikola kati nga balina procedures balina okugoberera oyisooka okukola recruitment era nze before you came in nabadde ngezaako okuwa analysis neŋŋamba nti kati okusinziira president eggwanga byavaayo n'agamba nti kamu 2021 tewajja kuba opposition. So the real opposition we are seeing right now are the people who are being consolidated into the NUP party. Nti bano abaala bagenda okuva ku mugendo bagenda gena ne sente zibadde bagaba kanzire ku plani yange era kankubuulire kubanga kati wetaaga kubanga oyambibwa mu Chris ebintu by'obufuzi tojja bisobola mbibaddemu kumala emyaka mingi guno omutwe guno gwolaba bagusasulira okwogera era kyovula nti nsomesa bantu nsomesa ggwanga Uganda ebyobufuzi tebikyali ku myaka Bobi Wine nedda si sente bulumi abantu beyongera kuba n'obulumi bungi gye beyongera okukaaba politician oyongera okuyitawo ebyobufuzi tebikyali nti DP yali atata wange ne jjajja wange awo twava wodda dynamics kati ziplayinga amaanyi kati agakola gegano omwana ohiti ye yakubye Bobi Wine ago agemaanyi ago gemaanyi agatambula ago kati gegakola agagasika omuntu abadde mu kibiina ng'agamba nti DP egumire ataleewo egumire kati ayimba NUP oluyimba lwakyuse tuliyambala engule olutalo nga luwedde engule tandi kubuulira eri bayimbaga DP egumire ataleewo egumire atakesho egumire yeye kakati ate batuuse olutalo nga luwedde olulimi bakyusa ate bankimira ki mbabuulira bebalina okuwulira basobole era kati iso gundi yandibadde mpa omulimu nempa consultancy iso nze mbakolere kibayita analysis eriwo eplayinga dynamically politically bandeeta ekikatuya kya ssente nga miliyoni nga 3 baziteeke wansi awo mondo wengenda okuliira n'abantu mbaweeko bensanga kukubo mbaweeko abankubira jjaamu mbaweeko awo nange wengenda okutambulira bampe ku kisawo kya ssente miliyoni 3 bazintire ku mmeeza nze ntandike mbawo consultation eri free ate bano Bobi Wine nja mukolera ku bwereere Bobi Wine nja kumwera bwereere naye ng'ekizibu agasajja gano agakadde agabadde nago tugakooye ensega koyi tukoye abasajja bano abasajja bebamu kankole kana zisesembayo mugisha muntu yali ne Museveni njawulo eriwa omusajja yangamba nti embwera zalembwa tera zala nkobe nti embwe zala ki ezalambwa mpulira Chris Makanga ompetegeere ekyokubiri ani azala mugisha muntu ani amuzala mu byobufuzi Museveni General Museveni ani azala BSD General Museveni Lukwago twamutraininga ayani amutraininga Lukwago nze na mu recruiting anti sokola ikalisite nze na recruiting Lukwago okumutwala eri gundi eri ku international school ku national school of political science gundi ekyankwansi huyu Lukwago ngakava campus
mutegera bulungi Anti katogeza nze bonga ndi Museveni aluddeko buuza Besigye lwaki aluddeko enkola yaabwe basajja bonna bakadde bagende ffe twagala Bobi Wine doza yabajja yanatuyambako doza naye agasajja gano gonna gakadde gagende kati seyakola ki mu Kampala seyakola ki mu Kampala seyakola ki mu Kampala oyo omusajja wakitabera bugolobe nabeera mu ntebe ye ne tufunayo abavubuka abato ne bajja nga bazinga bakutukula meeya era nkubiriza abana abavubuka nina gwegenda okukola campaign ate bwe naayogera ensi egenda kumpulira sijja kwambala red sijja kwambala white sijja kwambala ki naye ngenda kukola campaign omuntu omu muvubuka naleetawo n'ebintu anakyusa obulamu bw'abantu agenda okukyusa embeera z'abantu naye siya talina kyagenda kutwangulirako omuntu atuula obutuuzi n'omugogo gumenyese buli bintu tutegemu abantu abalinako viga ne power tuve ku bintu byakusaaga guli Chris mulemu kuzanyisa eggwanga lino future eri mikono gyaffe Uganda eri mikono gyaffe kumande enzija ne bwino ogenda kumuwulira kumande enzija ne bwino ogenda muwulira. Going back to Lateef Ahmed, I know you've been so quiet for some long time. Muliro weguli amazima gayego amazima galina power amazima gatakota amazima gakola. Lateef, I know you've been silent for some time, and I'm pretty sure that the two of you battle it out about the political parties. I'm pretty sure that you have an opinion in regards to the political environment in this country. Atubule mu Luganda. A political. Bagala Luganda. Yogera mu Luganda. Tafuta Swahili. Tuli mu weekend. Chibozi yogerera ddala. Yogera mu Luganda. Dr. Mondo. A political party is still viable in Uganda. Well, truth is, before I got there, you've seen the men tussle it out, muscle it out on who is going to stay and who is going to live in the political party arena. And I have kept quiet and saw them tussle it out because, truthfully, I am really not going to compete with the major voices in the studios. However, if you look at the opposition political parties in the country, we're looking at a position where FDC have failed to pick a flag bearer. DP are having internal party wars. And then we're looking at NUP, which is now the shining flag among the opposition parties, taking on very many people from these different stages of opposition political parties. And now when we look at the two parties that are going to fight out in the 2021 general elections, that is NRM and People Power. There's no way we can argue with that. Bobi Wine has come. A lot of people say that he looks too young to be the president of Uganda. However, he has shown muscle and he has shown that creating NUP, a party that a lot of people said had died, and he resurrected it. Well, we're seeing that he's showing muscle. And that, I can't wait to see the numbers in the 2021 general campaigns. Finally, and with that, I would actually want to call for a break as we come